Omulabi waffe wa Dream TV tukwaniza kaongezi konako olwaleero saawa ziri 12:03 mpaka saawa emu tubeera ku mpitiro ya magezi amanya gange zapo Serisa Mawanda okuva ku Omega Healing Center era ndibba wa Mbabazi. Tubagala nnyo mu linnya lya Yesu abakyali ku mulimu n'abavuddeyo mwebale kuwaayo kaseera kutulaba mu linnya lya Yesu ne mukwano gwange kababuzeeko mu linnya lya Yesu. Mukama yebazibwe abalayi ba Dream TV, twebaza Mukama okubanga mwekuumidde nga muteze Dream TV. Amanya mpitibwa Michael Arije okuva ku Ebenezer Chapel, ntumiddeko omukyala wange John Arije. Nga bulijjo empitiro ya magezi mwetusinkanira ebyama by'obwaka waka bwa Katonda, tuzze tusoma ekitabo kya Ngeri essuula ya 22 okuva ku lunyiri lwa 28 mpaka ku lunyiri lwa 29. Nga Sulemaani agamba mutabani we nti tojulanga obubonero bw'ensalo bakitaffe bwe baasimba. Nakkirira wansi ng'agamba nti olaba omuntu anyiikira mu mulimo gwe taliyimirira mu maaso g'abakopi, aliyimirira mu maaso ga bakabaka. Era okuva awo twalaba empagi nnya ezaasimba eggwanga lya Isirayiri, ate ne tugamba nti eggwanga Katonda bw'aba ayogera ku baana ba Katonda abatayogera ku Isirayiri yokka, aba ayogera ku the born again sons of God, abayogera ku the begotten son of God who is Christ Jesus. He is talking about Adam as the first son of God. Israel is the first born. He is talking about the divine council sons of God. He is talking about the foreign sons of God. So whenever you see the scriptures, not only for the Israelites, but also encompasses those number of people or those sons of God I have talked about. Praise God. So today we intend that, remember, we began with principles. We talked about sacrifices. We talked about unceasing prayer altars. We talked about covenant. And today we want to finish the area of sacrifices. Praise God. Remember, mujukire nti umurundo guise, tuwa yogera ku sadaka chechi. Tuwa okunyonyola sadaka chechi. Tuwa wa ebekabia sadaka vya mirundi eviri. Tuwa wa kuzebaita the ultimate sacrifice, which is the death of the cross of our Lord Jesus Christ and the highest level of love. Twayo gera ku the believer's sacrifice and eranga twagala kigende ebuziba muli nyiri omulokozi wa fe Yesu. Nabanyonyola ne bagamba nti sadaka mu kinyanyimbe can be defined as the price and cost that is paid for something worthy. I don't want to complicate it. I want to make it that simple. A price and cost paid for anything worthy. Praise God. And anything that needs sacrifice or any conduit that necessitates sacrifice, you cannot fill it with any other thing. Some levels demand a high level of commitment. Some levels demand sacrifices. Praise God. So it is on that very note that I would like to call upon Pastor Lije to continue from the ultimate sacrifice where we began last time in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Our viewers, twebaza Mukama nti mukyekuumidde ku Dream TV era ku program Empitiro z'amagezi. Nga omuweereza wa Mukama bw'asomye ekyawandiikibwa ekyo kye yatandika nakyo era nga tutandika program eno ekiri mu ngero. Nga Sulemaani agamba mutabani we tojulula bubonero bwa nsalosalo. Era okuva olwo tuzze twogera ku bintu bya njawulo, tuzze twogera ku famire, engeri y'obubonero bw'ensalosalo gye bujjuluddwamu, engeri mu kanisa nakyo ne tukyogerako, engeri ensalosalo gye ziseeteriddwa. Era olwaleero twongereza ku kye twayogerako luli ekya ultimate sacrifice ne sacrifice ey'abakkiriza. Era nga njagala kwongera kugumiza ku ultimate sacrifice. Lwaki tugiyita ultimate sacrifice? Kubanga ye sadaka eyasembayo era esingira ddala. Oba kyewandigambye, it is the final sacrifice and it is the most extreme sacrifice. Lwaki? Kubanga tuteekawo contrast ya sadaka endala ezaaliwo nga bw'olaba mu ndagaano enkadde. Baawangayo embuzi, baawangayo amayiba, baawangayo endiga, baawangayo buli kimu kyonna naye nga babiwaayo mu offen okulaba ng'ebibi byabwe bisonyiyibwa. Ng'owaayo saddaaka okusinziira ku bibi by'okoze, nga waliwo weetaaga amayiba, waliwo weetaaga bull, waliwo weetaaga endiga oba n'ebintu ebirala. Naye kati njagala tugende mu kyawandiikibwa, njagala kutulaga lwaki eno saddaaka efaanana etya era omugaso gwayo gwe guliwa. Nga tugenze mu Romans chapter 3 verse 23 egamba, for all have sinned
and fallen short of the glory of God. All have sinned. Omuwandisi w'ekitabo kino omutume Paulo okuviira mu ssuula esooka paka mu ssuula eyookusatu agezaako kulaga nti ba Jews ne ba Gentiles bonna baali baagwanga baava mu kubeerawo kwa Mukama nga bali wala fe tugamba Gentiles ng'agezaako kulaga nti fenna twali twava mu kubeerawo kwa Mukama nga twayawukana naye ku lw'ekibi. Lwaki twogera ku bintu bino? Kuba nabyo biri part ez'ensalosalo ze tulina okukuuma. Okumanya kuno tulina okukuuma era ne twongera okukumanyisa n'abantu abalala. Bayibuli etugambye nti ffenna twayonoona ne tuva mu maaso ga Mukama ne tugwa. Era verse 24 egambye, "And are justified by his grace as a gift through the redemption that is in Christ Jesus." Era n'olwekyo tukkiriziddwa olw'ekisa ekituweebwa ng'ekirabo okuyita mu kununulibwa okuli mu Yesu Kristu. Okununulibwa okuli mu Yesu Kristu tukusanga tutya? Kubanga mu lunyiriri oluwedde tugambye nti ffenna twagwa. Naye kati olunyiriri oluzeeko lugambye naye ffenna twanunulibwa mu Kristu Yesu. Kati kye twagala okuggumiza olwaleero, kuno okununulibwa kuli mu ssaddaaka eyaweebwayo gye tuyise ultimate oba gye wandiise the most extreme and the final sacrifice. Yeeyo nature ya ssaddaaka. Luli twatunula ku musaalaba, kiki ekyali ku musaalaba? Yesu n'atandika n'ogamba nti, my father, why have you forsaken me?" Ekyo ekigambo awe tukiraba kyokka. Yesu for the first time yalaba nga tali mu kubeerawo kwa Mukama. Kyali kiseera kizibu nnyo okubanga omwana wa Katonda omu yekka eyaweebwayo atuuse mu kaseera ng'ali yekka bwannamunigina, yeetisse ebibi byaffe eby'ensi yonna. Era tukiraba nti ye Katonda kubanga alina kye yali akola mu bulamu bw'omwana w'omuntu, yalina okubanga awaayo saddaaka. Kubanga saddaaka zonna ezaakolebwa tewaaliwo saddaaka eyali esobola okusisinkana justice system ya Katonda. Tewaaliwo nte oba mbuzi oba jjubwa liwaloyinza okuwaayo n'osatisfayinga wrath ya Mukama gye yalina ekibi ekyayingira mu nsi nga kiyita muntu. So waali walina okubaawo equal sacrifice eweebwa okumitinga justice system ya Mukama. Awo Yesu bwe yajjiramu n'awaayo omwana we omu yekka, bw'atyo Yokaana bw'ayogera mu ssuula ey'okusatu, okulaba ng'atufiira ku musaalaba, so that we do not rot in hell. Kubanga mu ntandikwa ffenna mu Romans 1-3 agezaako tulaga ffenna twali twolekera mu geena. Lwaki? Olw'ebibi bye twali tukola, olw'ebibi bye twali tulimu. Naye kubanga Yesu yajja mu kujja yandibadde akoma kubajambawoze n'akola entebe nga bwe twali tumanyi olwa taata w'omulimu gwe yali akola, n'agendera awo. Naye obulamu bwe bwali butegekebwa nga saddaaka esinga saddaaka, okuyiwa omusaayi ogusinga emisaayi gyonna egyayiika. So ensonga etwogeza ku ultimate sacrifice si ku sharinga knowledge, naye okubanga tukujjukiza ojjukire gwe eyalokoka nti obulokozi bwo si tewagenda bugenzi mu kanisa n'oyatula nti olwaleero nsonyiwa nzize neenenya. Kiina gye kitandikira. Eyo gye kitandikira singa teyakikola, tewali n'omu ku ffe oba kummwe eyali asobola okubeera mu bulamu obutaggwaawo ne Katonda yatutonda. So kye tugezaako okwogera, oyinza okukiyita ng'omuweereza Mukama w'agambye nti mu lunyaanyimbe propitiation, okubanga waaliwo ekyali kirina okuweebwayo okwapiizinga obusungu bwa Mukama naye n'okutulikonsayiringa. So mulimu ebintu bibiri mu ssaddaaka eno. Mulimu okusatisfayinga obusungu bwa Mukama nga bwe tugenda kiraba, naye ate mulimu n'okutulikonsayiringa okukomawo eri Mukama. Eno ssaddaaka teyaweebwayo tusonyiibwe tugende mu maaso, naye yaweebwayo tusonyiibwe tukomewo eri Mukama. So ngenda kuba nyongera okukigumizaako naye ngenda kukkiriza omutume ayongere okubanga ayongereyo discussion maaso, naye nga kyenjagadde okugyayo nti sacrifice eno ye yasembayo. Tewali muntu mulala agenda kufiirwa bibi byange oba ebibyo, era yeri most extreme kubanga waliwo ez'endiga n'embuzi n'ente ezaakolebwa naye teziina kye zaakola ky'amaanyi okugyako okukavaringa, naye eno ejjawo ebibi by'ensi. Amiina. Weebale nnyo omusomesa. Omanyi
abantu bangi nnyo abogerwako ku mulembe guno bera ensi egenze egabanyizibwamu abantu bangi ba Muhammadi, ba Mahatma Gandhi, ba philosophers nga ba Plato, ba Socrates, science nga ba modern day scientists nga ba Archimedes, ba Isaac Newton n'abalaba oyinza obalowoozaako ne ba geologists abasoma obwengula n'ebirala ebiringa ebyo. Naye njagala obabuulira nti bwe tuba twogedde ku lanka ya Yesu tuba tetwogera kujoka yenena gw'oyinza okwogerako kubanga omusaayi gwa Yesu mujjukire bulungi Yesu afiira aboonoonyi. Ekyokubiri, Yesu omusaayi gwe teguliiko bulema. There is no wrinkle, there is no spot, there is no any blemish with the blood of Jesus Christ. And most still, he is dying for the sinners. Ndoza fena, tuwa agala okufirira abalungi. Aba kuma president, ba mkuma kuwanga, ba manye mulungi, atenga ino mgaso munsi. Na yete wali wali agala kufirira kasasiro. Tunulira mfana nefana wote onge chivicho, chiringa anga kasasiro, neenga ateka tonda ino kufirira, okulidiminga vali yuyo, mkama yewaziwe. Era omusomesa bwana agenda maaso ojja kutunuulira nti ku musalaba Matayo essuula ya 27 olunyiri lwa 33 Yesu yakobererwa mu kifo ekiyitibwa Golgotha oba ekiyitibwa ekifo ky'obuwanga okuwa amaanyi okuddamu okuwa amaanyi endowooza mukama yeebazibwe. Mulimu mtu agambye nti mulimu abatunuulira omusalaba abagulaba nga gwe yali mu kkooti nsonyiwa kungo olina okwejjeerezebwa olw'ebibi byo ng'olina capital offense ogenda maximum prison ekyo bayita justification. Nene tuwela chibaita redemptioni, okubeeranga omuddu amazo kutundiwa, agenda abonebone n'okuyita mu bulumi obutagambika, naye najja n'annunuliwa ate naweebwa ekikoligo ekinnafu oba ekiweufu. Ekyokubiri, kye twayita property Yesu n'ekiruyi kya Katonda, okubeeranga Yesu yasobola okukyapiizinga mukama yeebazibwe. Okubanga nze mutabanyi wange olunsoma nnyo okubanga ayagala sweeting ate gwe n'omuwa obwogi n'akanyuga eri bwe kita kusuulawo ttawero oba tantrum n'asuula ttawero n'anyiiga nga talina kirala kyeyeetaga. So mu nsi y'omwoyo Katonda yali teyeetaga saddaka za mbuzi, za ndiga n'ebirala byonna ebina ebiyinza okulowoozebwa. Kunnamwe abasaddaka abantu bagamba nti tewaliwo saddaka gy'oyinza kuwayo yenkana saddaka ya Yesu kye bayita propitiation. Naye mulimu n'abalaba omusalaba nga eryali edduwaniro nga Yesu aŋŋanga ab'amasaza abafuga mu bbanga ab'ekizikiza n'ebirala ebiringa ebyo mukama yeebazibwe. Kati bwe tutuukira nze kye njagala okwogerako the believer sacrifice, bwe tuddira ddala mu ndagaano enkadde nabagamba nti Ibrahimu yava e Mesopotamiya nga basajja basamize magicians ntera okulaba American has gotten talent ne mu Uganda ebyatuuse nga magic atandise okubeera owa ddala mukyongeddemu amaanyi tubalaba. Naye njagala bagamba nti eri Ibrahimu gye yava ensi y'omwe yalinganga chessboard nga bo okusoma obwengula emunyeenye kiki ky'onoobeera nekyofuuka nga tebyali bintu. Ebyo Ibrahimu n'abirekayo n'awaayo omwana we newankubadde nga Katonda yakkiriza mu saddaka ze bayita only begotten who is Isaac mukama yeebazibwe. Kati bwe tutunuulira obulokozi bwaffe okubira ddala emabega abasajja ba Danieli abasabuduinga the Babylonian Empire okukeera ku makya nti Danieli obwakabaka w'e Babiloni abukakkanyiza wansi ekyo ekintu si kya bulijjo ky'obola ng'eyo patani. Musookera ku makya obwakabaka bw'e Misiri n'abuvunnamya n'asalawo n'aleka olubiri lw'e Misiri n'agenda mu nsiku abeereyo n'asalawo atambule n'abaddu abali banyomebwa mu biseera ebyo eyo yali saddaka. Ky'obola ng'eyo patani ya Musa ndala nnyo mukama yeebazibwe. Beriyo okujja mu biseera ezo zibeera patanizi mu nsi y'omwoyo era bwe tuba tubwogerako n'owulira joka yenna ng'agandange ninganga Eriya kubanga yakedde n'alagula ebikopo n'amasowaani otandika muli otandika okutya n'ogamba nti banaye oba obulokozi tukyabutwala nga buli siriyas mukama yeebazibwe. Ate bwe tutunuulira mu ndagaano empya abagoberezi ba Kristo baba batuyita abayigirizi oba the apostles most of them were massacred abamu bayokyebwanga mu nsuku za Roma ng'emimuli mu biseera bya Emperor Nero abamu baweebwanga empologoma ne zibalya abalala baabakomerera nga Peetero bamukomerera Yesu lise wansi n'agamba sijja kukomererwa nga Kristo okujjako omutume yeka kubanga yalina okufuna okubikulirwa. So gwe bw'ojja n'oyita mu kusomooza bakolima ennaku zino n'ogamba bannange obukulisitaayo ngenda buddukamu kubanga saalidde emmere ndudde okufuna omwami era nze ngenda kubuddukamu otandika okulowooza nti naye bannange oba obulokole bwe tulima ennaku zino kika kya bulokole ki mukama yeebazibwe. Bayibuli egamba atya omukkiriza njagala amanye bulungi nti waliwo kye bayita self denial where you have to deny the things of the earth
The Bible says in the book of Luke chapter 9 verse 23 that if you want to come after Jesus, deny yourself, pick up your cross and follow Jesus. To following a Yesu nga toina musalaba, tojanga toina musalaba, mukama yebazu. Naba mo musalaba mugeza ko gutuliminga no gukeneza ne guwukira dala ngate go ino kuteka onga bridge wo ino kuita. Mukama yebazu. Echo chebaita self denial. Echo kubiri chebaita dying to self. Enjiri yokufa iliyo mubiri ndoze nako zino erebike geze divizi wadala mukama yebazu. Nero woza think about worship without sacrifice. Which kind of worship can that be? Olaba ne mahati magandi yenyeni nyini ya chogera kunagama nti worship without sacrifice is a vain end in itself. Mukama yebazu. Ngato musajja yali musajja si mukiriza mufe eno afe mukukiriza kuno kwafe. Mukama yebazu. Chenjagalo kugama nti you have to deny self. Then you have to die to self. Era dying to self nze chenyizo kugamba ko chenyizo chogera ko nyizo kugera ko ensonga bbiri ekisoka. You present your body as a living sacrifice, holy and acceptable. Mm-hmm. That is Romans chapter 12 from verse 2 up to verse 3, where the Bible says, Chembambe gaira aboluganda, okuwaye mibiri jamwe, nga sadaka, enamu, esanyusa kwe kusinza kwa mwa kwa mazima. Echo, chechiringo kukua tenkoku, nge ojimanyu deko nojiteka kukatimba, nga namu bulungi nyo, nojikalili. Atolo uo zambe nkoke inzo kupozinga, nebe range nyumiru kubanga omulido gujitamu. Echo, chebaito okuwayo sadake namu. Echo, kubiri, chebaita renewing the spirit of your mind, chenyezo kuita repentance, because repentance mulio nani is metanoia, which means the change of mind. Mukama yebaziwe. Eranga wogenda, mwefeso, Esule yokuno nyiri wabiri mesa Paulo agamba abe Efeso renew the spirit of your mind mukama yebazwe okuzanga amagezi gaffe okubeera amajja mukama yebazwe nawo manyendo owoza zo kubanga omuntu nga bwalowoza mundaye era watu bwali mukama yebazwe so walwo kye baita odor saltis njja kuba neyongera omusomesa yongereko odor saltis ye salvational course tutandikira ku justification netugenda ku sanctification netugenda ku glorification omuntu owomunda yakiriza Yesu nabeera omulokozi we kubanga formula etfula abakristayo e formula eyo eri embedded in personality ya mukama wafe Yesu si ya Paulo si ya Elia kubanga mulima abagala nnye kisa kya mukama wafe Yesu ne bagoberera enjigiriza za Paulo ne beerabira formula etfula nga abakristayo atenga ebintu ebisinga okukumibwa obutiribiri mu nsi muno ze formula nabagamba nti Coca-Cola ne bobanga ovuderinga gwe ugamba nti ninaye kirungu kinawulidde ekiwoome nnyo n'ogenda n'okigatta mbayinza okugoba mu kampani ya Coca-Cola kubanga formula eri standard aba KCF abakola enkoko togenda genda gobaleremu birungu byoyagala formula etukola ye Yesu Kristo tolowooza Paulo somwogerako osobola okwogera ku beriya n'abaamaanyi bonna ne formula etukola ye Kristo Yesu mukama yebaze so bwe twogera ku justification si we tukoma tutuuka ku kyebaita sanctification ate ne tutuuka ku glorification in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Tweyanziza nnyo submission eyo ebadde nnungi ddala era nga kyenjagala okwogerako ku ultimate sacrifice ekifuula enzikiriza eyaffe ey'obulokole ey'enjawulo kwe kubanga center oba central message eri ku Kristu ekitabo gye kitandikira ne gye kiggwa byonna byonna bitunula ku Kristu ku musaalaba kwe yafiira kubanga akabenje kali nti akaagwawo omuntu yayonoona n'ava mu maaso ga Mukama era n'amawulire amalungi ne gabaawo nti mu kiseera ekituufu nga Bagalatiya nyanya bwegamba that in the due time mu kiseera ekituufu omwana w'omuntu yalabisibwa Yesu Kristu era waliwo ebitabo bingi bye tusoma oyinza ogamba nti naye tuyina ebitabo ebirala naye ekifula Bayibuli ey'enjawulo kubanga central message eyaffe eri ku Kristu eyafa ku musaalaba akomyewo aboonoonyi abagatte eri Mukama oba kyetwandiise justification at justifying at komyewo eri Mukama era ekyo tukiraba mu saddaaka oyinza ogamba naye ate mu Talmud tekiriimu waliwo ebitabo bingi era nga Talmud ojja kunoonyamu ultimate sacrifice ya Kristu tojja giraba oba waliwo ebitabo byayita the Egyptians book of the dead era ojja bisoma bino ebitabo byensoma kubanga bigaidinga obulamu obw'abantu abamu bwinfoominga obulamu bw'abantu abamu naye tulina okubeerawo nga tukimanyi nti tewayinza kubeerawo mazima ga mirundi ebiri ku kintu kye kimu
waina okubaawo amazima ga mulundi gumu wetuba nga Kristo yalabisibwa najja era Yokaana Omubatiza bwe yamulaba n'agamba behold the son of God or the lamb of God who takes away the sin of the world behold the lamb of God Yokaana Omubatiza ye bwe yalaba Yesu yalaba akaliga akajjawo ebibi by'ensi toyina wala ogenda kisanga ne wonaasoma mu Quran tojja kisanga nti Yesu yafa ku musaalaba n'atufiira olw'ebibi byaffe but it is a book informing lives of many people ne bw'onaasoma oba Sumerian tablets togenda kukisangamu waliwo ebirala biyita Bak Bagida togenda kukisangamu oba waliwo ebitabo ebirala byenawandiisa wano bayita Marahabata togenda kusangamu bigambo ebyo oba Sumerian tablets byonna mulimu ebintu ebikuta obwongo bw'abantu naye temulimu message eri centro gye twogerako olwaleero kyekyokka ekibulamu nti Yesu yafa ku musaalaba n'afiira aboonoonyi bantu bangi baali bafiira ku musaalaba kubanga kyekyali kibonereza ebiseera ebyo naye lwaki okufa kwa Yesu ku musaalaba kwa njawulo nga yafiira mu makati g'ababbi babiri nabo baali ku kibonerezo ekyali kifuula eky'enjawulo munzikirize ngenda kusoma essuula eno naye nga sinagisoma nsobola okugiparaphrasinga olw'obudde nti ye ebibi byaffe he who knew no sin oyo eyali tamanyi kibi Yesu Kristo eyabeera mu reemu y'obutukuvu n'obutuukirivu emirembe gyonna even before our existence for the first time yajja abeere ku nsi ayambala omubiri eyali tamanyi kibi ebibi bya omwana w'omuntu byonna ne bimuteekebwako ffe tusobole okubanga twakisesinga okusonyiyibwa era ng'Abaruumi 3 bwegambye 2 okuva mu 23 ngoka wansi ffe tusobole okusanga okusonyiyibwa mu Kristo Yesu redemption that is in Christ Jesus yabeerawo kubanga Yesu yafa ku musaalaba ye saddaaka eyali yeetaagisa kati lwaki tukyogerako gwe ng'omulokole osobola kyapulayinga ng'otya ekisooka oyina okukijjukira buli kanaku kubanga ye njiri Yesu yafa ku musaalaba ku lwanga omwonoonyi nkomewo mu kubeerawo kwa Mukama kiyina okubanga kikujjira buli kaseera kiyambe kisheepinga obulamu bwo kibusheepinga kitya ekyokubiri you cannot continue tolerating the things that took Jesus on the cross tosobola kubeera nga buli kaseera you are dining with the things that were overcome on the cross ebintu Mukama bye yawangula ku lwaffe ku musaalaba ebibi byonna gwe n'osigala ng'obitolerateinga waina okubeerawo mu bulamu bwo evidence ey'ebintu bye wakyawanga oba obutuukirivu bwe wakyawanga ng'otandise okubwagala ng'omaze okusisinkana Kristo ono alokola era nga waliwo ne evidence endala ng'otandise okukyawa ebyo ebintu bye waholdinga so dear mu bulamu obw'emabega ebintu bye wali osinga okwagala ekizikiza kye nali nsinga okwagala nga ntandise okukola ki okulaba nga nkikyawa eyo evidence erina okubaawo ye application ye message eno gye tuli mu kwogerako eya ultimate sacrifice tetujjukira bujjukizi ntubeera excited ti mutume Yesu yafa ku musaalaba nekiku excitinga n'okirekaawo kiyina okweyongerayo mu bulamu bwo ng'okyaplayinga ng'okijjukira nekiinfoominga engeri gy'otambulamu nekiinfoominga naawe kenyini nga bwe nkusomedde bino ebitabo byonna ne mu Uganda tulina ababikkiriza Talmud ebitabo byonna byensomye abo bonna tuba tulina okubabuulira amawulire amalungi aga Kristo nkimanya ebitabo ebimu biwakanya Kristo ebitabo ebimu tebyaknolojingirako ddala Kristo yani tebimuteekana mu bitabo byabwe ffe tulina omulimu sigala mulokole ng'okyogerako sigala ng'oyogera ku saddaaka eno yaweebwayo ku lw'omwana w'omuntu okomawo mu kubeerawo kwa Mukama eyo nsonga nkulu nnyo Mukama yeebazibwe eyo saddaaka ya Yesu tewaliwo saddaaka gy'osobola kugikiikiriza Mukama yeebazibwe omusomesa nga bw'annyonnyodde gwe eno kyekkakatako mu bulamu obwo okkakasa nti oli submitted wansi w'obukulembeze bwa Kristo n'Omwoyo Omutukuvu submitting under the triune Godhead ekyokubiri waliwo kye bayita complete surrender Mukama yeebazibwe otekeddwa okusalinda linga ekirala waliwo kye bayita giving Mukama yeebazibwe because it's a role of a priest to make sacrifices that are acceptable before the Lord and the sacrifices we make as priests elevate us to the level of kings because the Bible calls us a kingdom of priests and kings that narrative defines entirely how our level of leadership must be because entire leadership in this
in the arena now cannot give solution to the problems at the time. There is politics without principles. There is knowledge without character. There is science without humanity. What can we talk about? Praise God. And so you realize the solution is a kingdom of priests and kings. And let me tell you, as we said, enti woino kuwayo sadaka, toina kuchikirizawo kusaba. Woino kuwayo sadaka, toina kuchikirizawo kuogera bigambo. Mukama yebazi, bobo ino kuwayo mbili gonga sadaka, nga katonda kyetaaga okubeera omusinzi omulungi, tosobola kugamba nti ogenda kuchivaako. Kamba we olumu ekyokulabirako lumu, mukyala wange yali agenda kuzaala, na ine mitwalo nsambu. Mukama nangama njisige, njiweyo omuntu omu. Nemugamba duke talinya taxi alinye boda nenzi siga mukyala wange yazali ya mbende naye twasasanya mitwalo jali etano joka nenga mitwalo nsambu jagenze mukama yebazibwe katonda yatukolere byamage yatukolere bintu byamanyi mukama yebazibwe obo oliawo levels ezimu zetaga sadaka nga toyinza kutuka ku levels ezimu engeri jo spending amebisera byonga bitono nnyonyo owaye bisera bitono mukusaba nokusiba owaye bitera isera bitono nyo mukunonya katonda ate nokukola emirimu bwogenda yogayala ngene nga enjaga engajaba yakasibira embale mukama yebazibwa twagala kumaliriza program eno olunaku olwale empitiro ya magezi enamba ziri ku screen oko enjiri eno bobola bange kuwadde omukisa nga wetaga abalala okugiraba abamu ku bitimba mu ngero okusaasanya n'okugabana enjiri eno mukama yebazibwe enamba ezo ziri ku screen ziri mu manya geri samawanda twagala program eno jongerayo n'emyezi ejijja ate n'okubeera nga twongera okuma ku mitima gy'abaana baana ba Katonda n'abaana b'abantu. N'abamu waliwo hajjati omusiraamu aliyeyo kajansi yangambye nti nkwewuunya okuba nga osobola okukola emirimu gye tukola gya bizinesi ate nga owulira n'enjiri n'asanyuka nnyo naga nti perezanga ne ku bigambo byombere nga mbiwuliriza. Olaba hajjati yakwatibbako naye ate kati gwe omukkiriza. So ennamba ezo mukama nakuwa omukisa ng'owaayo saddaaka ng'owaayo okwewaayo okwa namaddala. Twagala obasibula. Mwebale kubeera balabi era bawuliriza abalungi. Sigaddapo Serisa Mawanda okuva ku Omega Healing Center. Ntumidde mukyala wange special za Mbabazi, abaweereza bonna ba Omega Healing Center, Christian Campus Daisy, mikwano gyaffe mwena mwena besumenye Pastor Sarah, wana Bingo Miracle Center, mukama yebaziwe Musumba Suna Richard tata wange n'abala bangi sisobola kwamalayo. Mwebale kubeera balabi balungi ate mwebale kutuwagira. Musomesa sibula abantu. Twagala basibula mwenna abalabi ba Dream TV abalabi ba programu eno mukama abawa omukisa ntumirako aba ekanisa ya Ebenezer Chapel entinda ntumira abaweereza bonna betwaweereza nabo betuweereza nabo ku Ebenezer ntumira aba Christian Campus Days mukuru Sekamo Robert tukutumiddeko nnyo Rugamba Derek tukutumiddeko nnyo naho Bruno tukutumidde mwenna mukama abawa omukisa Maika mwenna tubaagala nnyo mwongere okulaba nga mwekuumira ku programu eno empitiro z'amagezi mukama abawa omukisa. Mukama wange tusabira yenna alaba omuwa omukisa abeetaaga okuwona leka omukono gwo ogw'amaanyi gubawonye mu linnya lya Yesu. Yeetaaga okulokoka njagala oyatula ebigambo agamba ayi Yesu mpadde obulamu bwange okubeera omulokozi wo sangu amanyo gange mu kitabo ky'abafu agawandike mu kitabo ky'abalamu. Weebale mukama kubanga otuwulidde. Tusigadde effe nze Erisa ne Michael Arije. Kwa mpitiro za magezi. Tudemu tumisinkane. Mukama batuwere omukisa. Mulinye lya Yesu.